Mr. Museveni yamazida kukitegera nti Bobi Wine ni dangerous atekwa kumuwangura ekyo kumukora kyona kiri eki okumuma abantu choka ge magezi ge bazudde bachali na kyakukora katika tumuma abantu yone jagenze mu Western region kati katayolokede bunyanga bwe twogerera kati ave bundu bujo ne bundu bujo bamugambye nti tosobora kuyita wano wabure kyewunyisa abantu bari mu government na kino mu kigenderere ekyewunyisa Bobi Wine bwe bamugamba nti toyita mu kibuga eje bamuteeka oba mayiro 2 kuva mu kibuga abari mu kibuga bava mu kibuga ne bamusangeyo mu kyaro kakati mu kirabe mu kiramwe abantu bari mu government ekyo kitegeeza kyerimwe in fact na kitegedeko kasoka bekarakasa buri motoka kumpi ya government eri grounded ubado kimanyi buri motoka ya government yo neriko UG eri government tetambura bategedo bushaye abantu bwe balina ku bantu bari mu government ni bamenti bagenda kuzikuba naye mbabuze ekibuzo mwe basajja mwe n'abakaza bari mu government bwe muraba abantu babashaye kati ne motoka za mwe mutya kuzitambuza nga mucyari mu buhinza bwe munabuvaamu mugenda emitweje mugenda kugikweka rudawo bwe banga esa wazino muri mu government muri ne mundu embantu kamutide kutambura nazo wabushayi bw'abantu bwe balina engeri je balabye kimubonya mu Bobi Wine bwe muliva mu bukulembeze mugenda kukweka ki emotoka mujja kuba timuchaze eforoma munazi kweka ezo ngalabi mugenda kuziteeka wa ekyo kintu kikuru nnyo kibayigirize nti wali wencha buli mukulembeze yena mu Africa kyatamanyi buli bwatuka mu bukulembeze bwo atamira n'atamira obukulembeze niyebera nti there is tomorrow kikibonyabonyeze gwanga juzo gya no tugamba nti na Africa aba all leaders mu Uganda yes. Bayiga mu kintu kimu bayiga mu obutayiga kati Bobi Wine yabadagenze bundu bujo message ejaba woje ojimanyi mutibwa nyo regime no newenjogerero musinga wa mwari mu buwanganguse abantu orubiri wa muruwo nabarwocha ebyo byonna bwe natuka mu bukulembeze enkero musinga ali wano n'abantu abatibwa omanye babazika kirindi ulira government n'obwongo bw'abantu mu government eyo sika tegenda kwerabirwa mu nsi nze singa nali mu government sandikiriza abantu abo kubazika mu mass grave twali nyonyeza abantu babwe netubazike ewabo abenganda nabe mikwano naye raba kumanya nti government ene yewako obujulizi babateka mu mass grave in fact wenjogerera ku mass grave eyo kati mu campaign katojja kusanga majega kuumawo wanga Bobi Wine yali genza nateka we shimuli numura nakiteka kati bagenda kushikiriza kati ebyo byonna chovora banakugamba ko nti president Museveni ali mu katu tasobora oraba Bobi Wine jaraze tobuza Museveni jagenda ico tukibuza pozi bwobanga togoberera byabufuzi nanti wava gundu yaddawo buli wava president Museveni wadda oli asagole kubono nayita ntasaburule kate kaseso genda kusaburura ki agomararo genda kukagora ki abantu batokomekerwa mu masaka je wakora mu rubiri wo musinga almost 200 people perished ogenda kugamba abanaka seso genda kubagamba ki ogenda kubagamba ki kate president bitabisobora aje kwitanga yo buyisi abarimbe ngaburijo basirike Bobi Wine yabade effort abatoroni bamutume erinya arali empako bamu arali bamuwade empako arali yagenze wenjogerera agenda bunyanga bakitegededda erinya bagenda mutum bari rikora buri wamu kati nati western kati arali ali mukuba toro region bakitegede nayogede no muntu ari bunyanga ni bategede erinya rye bamutumye nti erari rimara arali kikuraga nti ono Bobi Wine nobwe munamo gano kugenda mu town abantu bari mo informed in fact na kino nkijukidde kanki babulire